Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Buli weziwela saa wa bili paka kusaa wa satu buli lwakuna nekuro mukaga omanya bomanya nti program gender based violence eba nga etuse kasiri badru gemanya era nga nkutusa keno program nga lwaki twagala okulaba nti gender based violence egwawo mu nsi yaffe Uganda. Tulabe nti buli muntu aine dembe, omukyala aine dembe, omuwala aine dembe, omwami aine dembe, n'omuvubuka aine dembe. Abateeka mu sente beba American Embassy of Uganda. Ng'olunaku olwaleero nina omukyala gwe nkyazizza nga ye founder era ye yatandikawo ekitongole ekya Muslim Girls International nga era ye representative wa abasiraamu in online university era nga inspirational speaker kugamba muntu abuulirira abantu ku bintu ebyenjawulo. Leero gwe nina tugenda kuba twogera ku gender based violence naye nga to specifying ku mukyala oba ku muwala. Bawala bangi bakwatibwa kuba bwe tunulira wano ku crime report eya 2017 bagamba nti a total number of 343 cases oba emisango 343 jeja reportingibwa ejeja indecent assault. Indecent assault tutunulira nti mu family mubeeramu abantu era abazibuzibu n'olaba nti kojja akutta omwana w'ewaka jajja bwatyo kwegamba ebintu ebyo mu ebiri. Then tulaba emisango emirala gyali 79 then walo ne 120 that's 12 cases of unnatural offenses jeja reportingibwa kwegamba emisango mingi nnyo egiripotingiddwa ng'abantu abawala bakwatibwa netunulira nga domestic violence eri 16.7 tutunulira nti yeyali difference yeyali increase okuva mu 2015 okuva mu 2016 mpaka mu 2017 kwegamba nti obusambattuko buli maka taata ayombye ne maama oba maama ayombye ne taata nebeekuba n'okwekuba bukigenze waggulu nnyo. Ye programu yaffe eno kulaba nti ebyo byonna byonna tulaba nti bikendeera nga tubuulirira abo batulaba abataata ne bamaama n'abaana tulabe nti tusobola obukendeeza. Omugenyi wange olwaleero bamuyita Ashura Mutale, sanyusa nnyo okulaba ku programu yaffe. Alhamdulillah. Mukola? Yes, nsomye profile yo wano nga mpanvu nnyo. A founder era director wa Muslim Girls International. Alhamdulillah. Tubuliye kati ni Muslim Girls International ye program chi? Muslim Girls International organization nga tuli tuvunanyizibwa kubanda n'abakyala abasiraamu. Manyi mu nsangi zino abaana n'abakyala tetukyenyumiriza mu kubeera basiraamu especially nga ebintu ebigenda mu maaso nga omulembe gwa .com era gutusise gututwala kuga buli kimu tuyina engeri gye tuli okugezaako okuva mu nnono zaffe ez'obusiraamu kati Muslim Girls International tugezaako okubeera nga twagazisa omukyala omusiraamu n'omwana omuwala omusiraamu abaana abavubuka kati tubeere nga tusigala tuli basanyufu naye nga tetusudde ennono zaffe weekomeraawo yoyo Mutale Ashura gwe tugenda okubanga twogerakoko naye era ndowooza akubuulidde ebimu ku ebyo byakola obitegedde. Ashura katutandikire ddala. Yes, buuza kwoyo atulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Bannanga amannya mugawulidde Ashura Mutale alhamdulillah era nga mbalamusa nnyo bannange mwe bali kulaba Salam TV mwe bali kulaba programu eno ya brother Badru. Alhamdulillah. Yes. Nsaba Allah ateke mbaraka mu buli kye tugenda okwogera kibeere nga kigasoyo yenna atulaba n'agenda okiwulira. Amin. Mutale. Yes, abawala bangi bakwatibwa. Yes, that is rape. Nga tuvudde awo ne mu families mu maka gaffe era nebibeeramu n'olaba nti omwana wa waka kojanti yamukutte. Waliwo ebintu ebihappeninga nga omuntu wabiwulira byansonyi nnyo naye ate nga kikoze eki kihappeninze ate abantu ne babyogerako naye nga tebikyuka. Mutale, olowooza lwaki abawala bakwatibwa nnyo ensangi zino? Ensonga ziwerako lwaki abaana abawala bakwatibwa nga ezimu ku zo
chiri kufe. Engeri jetuwe isamu. Mwaba wala? Yee. Engeri jetuwe isamu. Enyamba la yafe. Ebitundu jitubeiramu. Kugamba tugene tubeiramu mubitundu ebichamu kusawu nchamu. Uvochi tegere chintu echo. Mubitundu? Ebichamu musawu nchamu. Nze bitundu ebichamu. Yes, kubalala. Zibi nzo kube bitufu. Nenze bitundu ebichamu bikati kanku menyeleke bitundu ebichamu. Mbade lange da chukubuza. Abantu bagenda mubitundu ebibyo kusanyukibwamu. Clubbing. Endongo, bila open, mundongo. Wagenza kusanyuka. Mubikesa. Mubikesa. Uh-huh. Bagenza kulia bulamu. But actually, wagenza kulia bulamu. Ubulamu buyi nzo kulia ilayo. Ogenze kulia bulamu. Nebu ja kulia ilayo. Ogenza kufaya nga gwegwe balide. Ochitegera. Gena masu. Kakati. Abana bawala. Kati nga fawasira mkugwa. Fibanda ngeze vyo. Tetukiri ziganya na vyo. Tetukiri ziganya na vyo. Kakati omutu wagena na agena na agena mchitundu echo. Echifechichamu. Na ya gala. Bukesi. Vachita chikesa anti. Baino kukesi za yochi. Obudde. Kati obudde ugane mwumukere rakeyo. Na ya gala. Ade wakayewa. Because of course ne wono sanyu kocha. Echidongo chidja kunyumira. Bulichimu neye oino kudewa. Kwa tulo tuwa tulo. Atero oino kwebaka. Ochitegera. Oino kwebaka. Kakati. Omuntu olusabaya kweteze da. Oshigira yagala obagana fetu liba kazi jukira tuli munsi this is a third world country tetunayiga kuzinza ashura wabwe ne wonsanga tota wanana ku kubaluyi sabase njikuwa buwi to kubaluyi kwa sina yo any self defense jijemanyi sizo wanana ku kubaya deka kokola otegeya chintegeza na yenduru nenduru tosobola enduru musajenze kuteka kakambe yenga lwachi nkube kwa chintegeyo kacho gerentia. Enduru wachi kube enduru nga bajja kunsala asalanze nera sti enduru yennaku zino techakola okube enduru first of all chisinziro jikubiddewa ojikubye sawa meka ne sawa nazo zimatalinga ne sawa zimatalinga no seriously oli mu chifo echichamu mu buddo obuchamu okube enduru kusawa newe ziba musanvu ani agendo kuyamba bayayi mwapapa bayita bayayi bali bweru akola che bweru kagamba gobera mu chikesa ngolowoza kese zayo nga wali waba kese zawa bweru nawo bakulinzi bakulinzi baba bakwetegekedde jukire nsije tulimu abantu bakozesa all kinds of drugs eriya drugala dagala ekitegeye obuvera bufuso obuvera songa atoluso mtu nyandi badda kwanyo muwalo no mu bulungi muwalo sanga yandikiriza naye ekimujira mu bwongo tayagala kuteekamu na kumala budde wabaso okufuna ekyama angu. Lwaki tachifuna. Okitegeera. Kakati kyonna kye kiri. Fe abakyalo baba n'abawala. Nkugambye simanyi mu nsi ziri endala ne mpulira abakyala baba training self defense ne babeeranga. Ne mbutufu wano mu Uganda. Sibiraba wonyo. Mbusima tulige mu kota ichi simanya biki ebyo bitu. Tubeera ne chaka mchaka. Tawulanga kwa chaka mchaka. Tuli I think even tuli na lazy. Chochitegele. Ani kutura mchaka mchaka. No, seriously. Atinga. That's the way. Okulaba anti osobolo kwe defending. Just in case of anything. Nenga wanutechiri emphasized. Ochitegele. Tubiraba mfukuchi. Tutunulani. Walaba mwaba kazi wakula chaka mchaka. Zimba manjiwa bagena mpolisi. Wababa laga wa. Echitegele zate munaba kumanya mugaso kwa chaka mchaka. Oba government tenaba kutukakasa. Tenaba kukakasa bantu. Tetuna chima nyabulu unji. Zidawa ndaba bakute migo chaka mchaka. Baduka chaka mchaka. Olozabu naba agala kubeda ba polisi. Zidawa manji wagena mpolisi. Wa wagena kumumaje. Bakute migo. No seriously. Chizibu nyo chika kasa obo chilo ozako. Njo mtu wali mchaka mchaka. Murokubanga kuhiga self defense. Chizibu. Kakati. Ebifo. Tumazo biogirako. Muli mwe chifo kati ya hatu kale. Uvudeyo. Mchikesa. Udawaka. Yenyini akutumpozi kale hiye kale. Oina self drive. Oine motoka. Wevuga. Anina kuzino tubelela kusimu. Yes. Obele otude no jira viziboti. Self border. Neba dama antikatuse. Ya by the way kati. Ate by the way. Boda nazo ziyambie kukubeyo jemba dendaga. Ntino wa boda yenyini akutuwala. Kale deka self border. Zi taxify isma ya vichi. Na ye kati abo tubaleke. Ibeo nobi akadja. Ewe tubaveka abo. Tugenemba na abafe. Bamukono. Na imirida. Subhanallah. Tomu mani. Avuga bibye bantu banji nyo belembika mulimu ogwo abalungi nababisibuli omunti mubi abambalungi bambi abambali genuine naye abantu abamu bafu chebaliko bo baba banonyeza ambishi byabo jukiro li
yasuze mu kikeesa kye ekikeesa tebagenda yonga bwennyamba de bwent era ekikeesa ndoza bayinza n'okugobayo nzayamba de bwent bakuyita ku bouncing simanyi ate n'ennyambala yo kiyingira otya toyina gyo kiyingiraenawo obonoonyayo kyentegeeza yina okwambala kali akagoye ndoza kibwe bwapetaiza okana kuba obulungi ekidongo sitayiro zonna ne kazijjayo kati amakulu gendeeta ova mu kidongo eyo otuula ku booda batuula ku booda bambi abakyala nga bukimu kiri bweru noona akuvuga no sometimes nze ngamba oluusi sigambye nti buli gwe balwepinga bambi bambi some people are innocent but sometimes ebintu ebimu biva kuffe nobeera nga ekikeesa okivuddemu olinnye booda omusajja agenda okuvuga musajja ono musajja okitegeera omuliro wogusembereza omuzigo wogusembereza omuliro gusaanuuka omusajja balina feelings banange omusajja n'olusi nyo yandi wayita kiriiko sitaani naye awo atambulirawo naye bannange mutaleko eyo ensonga ey'omuzigo togusembereza muliro fe abasajja tetusobola kontrolinga feelings zaffe kati fe abakyala it's your duty for mchala guba mulimu gwo okwekuuma ekitegeeza mwaba tuletera obuzibu tomanyi njagala nnyo abakyala buli kyendiko kyabakyala naye ate mukubaagala ennyo mba blaminga kuba njagala ne ensowera ekwagala yekugwa kubwa njagala ne saagala gwe olwokuba nti mbaagala nnyo my vision is for the women for the girls nti mbeeraawo nsonga nnyo ku kikyamu sigamba nti abasajja nabo mbawolereza nnyo abasajja namwe mutunyiiza muyina but still muli basajja otege ekyentegeeza mpulira bambi kankozesa ekigambo kyabambi abasajja bakemebwa nnyo ngaate abakyala ffe tuvaako ensonga zino ate ensonga zino tusobola okuzirwanyisa netubeera nga tusobola okaluzavoidinga tusobola ozirwanyisa nituteeka buli kimu mu mbeera ennungi kugamba ne mutuwa emirembe ffe abasajja tuleme okukemebwa buli kiseera aha netubawa emirembe okitegeera kati omwami omukyala agenda n'atuula ku booda singa gwolaba abakyala bengeri gye batuula ku booda bambi batuula nga ffe aha batuula kisajja we bati kati mutuwa ekisajja kwegamba bambi n'atuula bubi ono naye musajja oluusi ayinza okuba nga takola ki takola takikolanga nako okitegee ate olwo abawala abamu baba batamidde ekigambo ekyo biina engeri gye bikwatagana n'omwenge ekikeesa n'omwenge nti agenda okuva eyo yenna atamidde ayogera ebitakwatagana yeyogezayogeza kwegamba ne wa booda n'agamba nti nfunye ate ono atategeera okudda engulu omwenge sitaani aguyisirizaamu nnyo okukola byabayagadde okukola missioni ze ne ziyitamu ogenda okudda engulu obudde waba kukereddekoawo nga n'akapale tekalimu waba yakambadde abamu tebamwambala kwegamba abaana baagadde nnyo okusilayinga ennaku zino tukoppye nnyo egundi giri emiki emisono egyebulaaya basire queens kati nebituleetera obuzibu kyovula nga rape cases ziyitiridde zeeyongedde ate nga zijagenda mu maaso but abaana abamu bambi sijja gamba nti buli gwe barepinga eba fault ye abaana abamu they fall victims innocently abaana abawala abamu kiva ku basajja bano ba kati kanzire ne ku basajja agasajja agali awo kwegamba agatasaasira gwo tegeepimira talaba nti ono mwana muto okitegeera kwegamba omusajja oyo ye nga tayawula ono omwana wa myaka emeka ono wa myaka emeka wabula ye kyafa kumala kizibu kye abaana bano oluusi bambi nabato abato abo abaana batanneetuuka jjukira n'ezo keesi zituzirina atuvudde ku ffe abantu abakulu okitegeera oluusi ffe tukicreating yes oluusi bambi n'abakyala bamu bayinza okuba nga tebakigenderera of course kati nganze ayinza okukugerera subhanallah otegeera kyentegeeza sambala bubi bwe nti bwemba 24/7 wemba nfulumyemu naye ate allah n'akikugerera kale sijja kukiteekawo nnyo nti kiva ku nyambala yaffe ebifo bye tubeeramu of course waliyo abantu abatagenda mu ndongo
Tega chendegeza. Mm. Kati eyo case na yobwe. Eyo case eva kubami. Gachirisa manyi. Guyizo kubera olusi ne gukwegomba ne gukwetegekera ne guberanga. Gukukubya ne pulani bane gakumanya. Gukugumika bakuyita kugumika. Ah, gukugumika. Mm. Ne gukubya ne pulani wazayinga tomanyi. Nigeero mshalo msilamu tuba tulina kubiranga na batsimanya balala bonna bachikola kubiranga tuwe kumira kuduwa kuwe example ngeyi leka bano people who call for it abantu kugamba as in engeri je bambala ebigambo bibafubutukamu ebitundu bibaberamu nga mu butufu watuka ke kintu nge kinoga nti gundi muwala wa gundi bamkutte to eh ono akola bwatu kugo mutunga sichipya simba akachao mutale ashura gwe tulina yo lunako olwaleero program Gender Based Violence. Kasile Badru Gemanya, Salamu TV joliko. Katukomewo.